Nali ntambula olugendo okuva omwaka gwatandikira. I was walking the journey as the year began, Ne nkiwulira ku mutima nga waliwo kye bayita omwoyo gw'obutasaba. and I got convicted within the heart that there is what they call the spirit of prayerlessness. Omwoyo guno ne nkitegeera gulumba buli ekiyitibwa omwana wa Katonda. And I understood that this spirit attacks everyone called the Son of God. Ne ku level z'obuvunaanyizibwa obuweebwa mu kanisa offices, katugeze ofisi y'omusumba, ey'abannabbi, ey'abasomesa ne offices gubalumba. And at all office levels of different ministration. Tebakulimba nti eriyo omuweereza ne bw'alibanga w'amafuta atya atalumbibwa mu mwoyo gwa butasaba. Be not deceived that there is any kind of minister who is not attacked by this spirit of prayerlessness. Gumanyi okwekwekerera ne gwerimbika mu bikolwa ebirala eby'omwoyo. It knows how to hide itself and hides itself in other acts of the spirit. Tugeze omuntu asobola okulimbibwa mu budde bw'okusaba n'amaliriza ng'akoze kuyimba kwerere nga tasabye. For instance, someone can be deceived that in the time of prayer they only worship without praying. Siganye nti obulumu osobola okuluŋŋamizibwa kusinza oba kutendeeza ng'ogenze mu kusaba, ne bwe kiba nga kyalutenteza waliwo otuuka n'owulira nga olabika ogenda obbibwako ekyama ky'okusaba kati nga bakubuzaabuliza mu kino ekyalo eky'omwoyo. I'm not arguing against that, but sometimes this garment of prayer is taken away and you're left with the garment of worship. Waliyo abalala nga mu budde bw'okusaba omwoyo amwawula n'amugamba saba n'awulira kati kuteekako recording n'adda ku recording kifo ky'okusaba. There are some people when they're about to pray, the spirit takes them away from praying, but instead they listen to different recordings. Waliwo ebintu bambi by'owangudde nga sitaani takyasobola kubikuzaamu kati ng'okutwala mu bbaala ng'ebyo takyasobola. There are some things that you've overcome, like going to the bars and other things that the devil cannot overcome. N'obulamu bw'okusaba setaani tayinza kuggyako byonna mulundi gumu naye asobola okukiwugula bw'ati n'akulaza mu kirala. But even in the life of prayer, the devil may not take it away automatically, but he will take you astray. Nsaba kujukiza abaana ba Mukama abampuliriza. I request to urge you, the children of the Lord, Abaakalokoka those that have gotten saved, n'abamaze ebbanga mu kisaawe eky'obukristaayo. and those that have spent time in this field of salvation, Bakama bange abaweereza mu biti eby'enjawulo. in different ministries, my dears. Nti waliwo omwoyo ogw'obutasaba. There is the spirit of prayerlessness. Bwe ŋŋamba omwoyo When I say the spirit ogw'obutasaba of prayerlessness, kitundutundu ku kyawandiise Setaani. it is part of what you would call Satan. Bayibuli egamba nti atambulatambula ng'awuluguma ng'anoonya gw'anaalya. The Bible says he walks around rolling, looking for who to devour. Neewo neewange ajjayo. At your place and mine, he comes there. Bayibuli negamba mumuziyize. And the Bible says resist Bwe him. munaamuziyiza ajja kudduka. If you resist him, he will flee. Tebaatugamba talijja. They didn't tell us that he will not come. Tebalina kye baatuwa nti bw'okola kino tajja kujja. They didn't give us anything that if we do this, he will not Naye come. baatugamba muziyize. But they told us to resist him. So tewali kalungi konna mu butasaba. So there is no any good in not praying. Tolimbibwanga. Don't be Kati deceived. omwoyo gwo bwe gulumbanga owalirizibwa osuubirwa okuba ng'ogenda guziyiza. Now this spirit attacks that you're going to resist it. Yokaana 16 gye twatutandikira. Yokaana enjiri essula ya 16 tuve ku 23 waliwo ebigambo birungi nnyo bijja kukola bulungi. John chapter 16 from verse 23. 16 okuva ku 23. The book of John chapter 16 from verse 23. Mbadde njagalawo nnyo 26 naye kale 23. And in that day you shall ask me nothing. Verily, verily, I say unto you, whatsoever you shall ask the Father in my name, he will give it to you. Yokaana 16 okuva ku lunyiriro lw'okumeka 23. 23. Ne ku lunaku luli temulibaako kye munsaba. Ddala ddala mbagamba nti buli kye mulisaba Kitange alikibawa mu linnya lyange. So wano Here, Mukama ffe abagamba nti olunaku lwe mulinda bantwalibwa. our Lord is telling them that the day you will see me being taken, Agamba bayigirizwa he's telling the disciples temulibaako kye munsaba. that you will not ask me anything. Bwe baali nga bali ne Mukama waffe emyaka egyo gye bamala naye, As they were with our Lord Jesus Christ, those years they spent with him, buli kye beegomba nga abayigirizwa baakisabanga Mukama waffe. whatever they desire, they used to ask from our Lord.
bakisabanga mukama waffe They used to ask from our Lord. baali tebalina mpisa eno esaba katonda kitaffe ng'akyali nabo. They didn't have this manner of praying to the Lord our Father when he was still here. Kati abateekateeka Now he's bwe preparing them mundabanga ŋŋenze that when you see me gone, temuddamu kunsaba, you will not ask me. mumanyidde okunsaba, You're used to asking naye nga me, njala kubalagirira but I want to tell you enkola empya. a new way. Mugenda ssabanga eri kitaffe You'll be asking the mu Father linnya lyange, in my name. era kye munaasabanga And whatever you ask, kitange he will anaakibawanga. give it to you. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Olutalo lwali lunene nnyo. The battle was great. Lowooza omuntu gw'omaze ebbanga naye ng'otambula naye, Think about the time when you spend time buli walking with ky'oyagala someone. gw'okisaba. Whatever you desire, you ask him. Owulira ne trust ne confidence yonna eri mu oyo. That trust and confidence is in him. Naye kati ŋŋenda, But kati I'm going. ŋŋenda katandika osabe taata mu linnya lyange. I'm going. You should begin asking the Father in my name. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Awo kansokembeko kye nsulawo mangu nnyo. Genda mu Yokaana 14, 14. Katono nnyo, awo ngenda kuddawo. You got John 14:14. 14, John 14 from 13 to 14. Yokaana 14 okuva ku 13 okutuuka ku 14. Waliwo ensonga era eyeekusa ku nsonga yatusaba eri ani. na buli kye munaasabanga mu linnya lyange ekyo nnaakikolanga kitange agulumizibwenga mu mwana. Bwe munansabanga ekigambo mu linnya lyange ekyo nnaakikolanga. Now listen, Wuliriza. the English version of John 14:14 Bayibuli oluzungu Yokaana 14:14. is not putting it as the Luganda Bible put it, that when you pray unto me, when you ask me, but it says, if you shall ask anything in my name, I will do it. Tekirambika bulungi naye egamba nti bwe munasaba kintu kyonna mu linnya lyange The nnaakikola. Luganda version says, whatever you will ask of me, I will do it. Ey'Oluganda egamba buli kye munansaba nnaakikola. The English Bible says, and it says, and you shall ask anything in my name, I will do it. If you shall ask anything in my name, I will do it. Ey'Oluzungu egamba nti bwe munasaba ekintu kyonna mu linnya lyange nnaakikola. If you shall ask anything in my name, I will do it. Bwe munasaba ekintu kyonna mu linnya lyange nnaakikola. So it has not said if you shall ask of me. Tegambye nti bwe munansaba okuva mu nze. However, Naye he says, I will do it. agamba ngenda kukikola. When he was telling us to ask the Father, Bw'abadde atugamba nti ngenda musabe he kitange. said, whatever you will ask of the Father in my name, Agamba buli kye munasaba kitange mu linnya he lyange. didn't say he will do it. Teyagamba nti ajja kukikola. He says he will give it unto you. Naye yagamba nti agenda kukiba wammwe. The Father gives. Taata awa, Jesus does. Yesu akola. The Father gives. Taata awa, Jesus implements. Yesu akiteeka mu So nkola. Jesus is the one who implements everything from the Father. Kati Yesu yateeka mu nkola buli kintu okuva eri taata. So he was telling them, Kati yali abagamba from the time you see me ascend, nti okuva mu kaseera mwe mundaba nga ngenda mu ggulu, stop asking me, mulekerawo kunsaba. but ask the Father in my name. Naye musabe taata mu linnya lyange. Whatever you ask him in my name, he will give it unto you. Buli kye munaamusaba mu linnya lyange anaakibawa. That is 16 what? Yokaana 16:23. 23. He will give it to you. Anaakibawa. And when he gives it to you, then Jesus implements it. Era bw'akibawa Yesu ng'ateeka mu nkola. 24. 24. Hitherto have ye asked nothing in my name. Ask and you shall receive, that your joy may be full. So he's saying, up to today, he was saying to them, up to today you have never asked anything in my name. Abagamba okutuusayo temusabanga kintu kyonna mu linnya lyange. They had never asked anything in the name of Jesus Christ. Baali tebasabangako kintu kyonna mu linnya lya Mukama waffe Even in the Yesu Kristo. Old Testament, Ne mu ndagaano enkadde. no Christian or no person has ever asked anything of God in the name of Jesus. Tewaali muntu yenna asaba ekintu okuva eri Katonda mu linnya lya Yesu. This is the beginning of praying in the name of Jesus. Eno y'entandika y'okusaba okuyita mu linnya lya Mukama waffe And this Yesu. was unto them and all of us up to date. Era kyali eri bo naffe okutuusa olwaleero. For all who had sinned and fallen short of the grace. Kubanga bonna baali baagwa nga baweebuuka mu But through kisa. Jesus we are restored. Naye okuyita mu Yesu tuzzibwa buggya.
if you just go straight without Jesus, you are going to be rejected. bw'ogenda bugenzi nga toyise mu yesu bagenda kukuziyiza. Ever since he came from the cross and resurrected, okuva we yava ku musalaba you are n'azuukuka only safe if you are through Jesus Christ. olokolebwa ng'oyise mu yesu Otherwise, he would kristo. have destroyed everything. I mean, the Father would have destroyed everyone. taata yandizikiriza buli muntu yenna. So, kankuyambeko, nga bw'onoogenda eri omuntu As you go to a person n'oyita mu mwana we oba mu muntu gw'akkiririzaamu ennyo, and you go through his son or someone he believes so much, nga kasita ogenda n'oyita mu muntu oyo ky'oyagala okifuna. that if you go through that person, whatever you desire, you get it. Si byogera ng'akusiigira akulaga obubi bwa taata atayagala bantu, I'm not showing you that other father doesn't like people, nti olina kuyita mu ono. that you have to go through this one. Naye tukirize ensi yali eyonoonye, But let us allow the world had sinned, nga ffenna tugwana kuzikirira. and we are all worthy of being destroyed. Katonda azze ng'azikiriza ensi. The Lord has been destroying the world, Ku mulembe gwa Loti and the generation of Lord, yabookya n'ekibiriti bonna atayakumanya n'ajjamu Loti n'abatono abo. he burnt them with brimstone. Ku mulembe gwa Nuuwa yajja emyoyo 8 abala bona ensi yonna n'esana n'amataba. And the generation of Noah, we sent the floods. Yesu w'ajira ffe ffenna twali tugwana kwokebwa. By the time Jesus came, all of us were worthy of being burned. N'agenda mu kifo kyaffe n'awa omutango gw'ekibi kyaffe. But he went in our place and paid a ransom for us. Okuva ku olwo mu maaso ga kitaffe ali mu ggulu, From that time in our Father in buli heaven, agenda gy'ali ng'ayise mu Yesu tagaanibwa. whoever goes to him through Jesus is not rejected. Kyovula buli ddiini etakkiriza Kristo nti mwana wa Katonda, That is why every religion that doesn't believe that the Lord is the Son of God, eyo tejja kulaba kitaffe. it will not see our Father. Atalina mwana talina bulamu. He who doesn't have the Son doesn't have life. So wandibanga wakalokoka, Maybe you've just gotten saved. obuuza lwaki bano abalokole basabira nnyo mu linnya lya Yesu? You ask yourself, why do these born again pray so much in the name Kituufu mu of ndagaano Jesus? enkali tebasabiranga mu linnya lya It Yesu, is true in the Old Testament they used not to pray in that naye name. kati ye password But right now it is the mu lulimi password. lwa kompyuta. It is the tongue of the computer. Bw'otassaamu password togenda ku desktop. If you don't put in the password, you not go the desktop. Bw'otassaako password olina bye totuukako. If you don't put the password, there's some things you not reach to. Password y'omukristaayo mu ndagaano empya The password of a Christian in the New Testament, kusabira mu linnya lya it Yesu. is praying in the name of Jesus. Verse 24. That is 24. Era mu 24 mulimu akasonga, And 24, there is an issue musabe essanyu lyammwe lituukirire. that pray that your joy may be full. Bw'obanga olumbiddwa ennaku, Whenever you are attacked with sorrow olumbiddwa ekizibu, and you're attacked with some distress, kikumazeeko emirembe, it has taken away your kikumazeeko peace. essanyu. It has taken away Mu your joy. kigambo kya In the Katonda, word of the Lord, emu ku nsibuko y'essanyu one of the sources of joy ye Saala eyanukuddwa. is the unanswered prayer. Esaala n'ogisaba Mukama n'agiddamu. The prayer that you pray is answered. Owulira bulungi ku You mutima. feel so good. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Tubuke olwa 25 Let us skip verse 25 olw'ebiseera because of time. tugende ku 26. And we go to 26. 26 And 26, olumu kunyirizanga enkulu mu samoni ya leero. it is one of my chief scriptures in this sermon of today. Yesu Jesus, agamba abatume, he tells the disciples, at that day you shall ask in my name, and I say not unto you that I will pray the Father for you. Soma. Yokaana 16:26. Ku lunaku luli mulisaba mu linnya lyange, so sibagamba nti ndibasabira eri Kitange. Amen. Somye bokawulide. Yesu Jesus, yabazaamu amaanyi. he encouraged them. Lega mumanyi mubadde mumanyidde okusaba nze. And he told him, you're used to asking me. Njagala kubanjulira kitaffe. I want to tell you Era God. gye ndaga. And it's where I'm going. Kitaffe abaagala. Our Father loves you. Kyemugenda okola. What you're going to Buli omu do, n'agendanga mu maaso ge. whenever you go before him, Mukose password. use the password. Ya linnya lyange. That is my name. Aha. Then n'abagamba, And they told them, sibagambyeko nti ngenze kubanga ngenze gyali mugenda basabira. I've not told you that because I've gone to him, I'm going to pray for you. Sibagambye nti kubanga ngenze ngenda basabira. I've not told you that because I've gone, I'm going to pray for you. I say not unto you that I will pray the Father for you. Mbagamba nti bwe ngenda sigenda basabira eri Kitange.
tokkirizanga setaano okukuba akaama ku bwongo ndaba kristo gy'ali akwegayirira. Never allow the devil to whisper to you that Jesus is interceding for you. Gwe alina okwejja mu mbeera gy'olimu bw'oba ng'oli mu mbeera yonna. You have to take yourself out of a given situation you're Gwe in. olina okwennyulula okwejja mu ttosi ly'olimu. You have to take yourself out of the muddy place Gwe olina you're in. okwesumulula. You're the one to release yourself. Gwe olina okwetegulula ng'empewo mukono gwe mu kituula mu mukono gw'omutezi. You're the one to take out yourself out of that trap. Okusaba okuva mu ky'olimu mulimu gwo. From what you are, it's your work to pray. Yokaana 16:26 Yesu mu bigambo byagamba tolimbibwa nti ngenda kuba nga nkusabira. John 16:26, Jesus tells the disciples, don't be silly that I'm going to be praying for you. Manyi oluvannyuma lwa bino I know that at the end of this, muganda waffe omutume Pawulo our brother Apostle Paul, aweebwa okumanya he is given knowledge n'awandiika mu Baluumi 8:34. and writes in Romans 8:34. Tuddukewo mangu. Let us rush there. Bino bimala okubaawo After these, Pawulo n'aweebwa okumanya n'akitegeera mu Baluumi 8:34 and Paul is given knowledge in Romans nti Mukama waffe Yesu 8:34 atwegayirirako. that our Lord Jesus Christ intercedes for us a bit. Romans 8:34. Abarumi 8:34. Who's he that condemneth? It is Christ that died, yea, rather that is risen again, who is even at the right hand of God, who also maketh intercession for us. Soma. Abaluumi 8:34 ani alibasalira omusango? Kristo yafa oba okusinga eyazuukira? Ali ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda era atuwolereza. Okay, atuwolereza. Kati genda mangu nnyo ne Bebulaniya 7:25. Hebrews 7:25. Nawo waliwo ensonga eraga nti Kristo, Jesus intercedes for us. Kristo atwegayirira. Katugate nyiriri. Let us join those two Aha, scriptures. 7:25 tusomere mu Luganda. Abebulaniya 7:25 era kyava ayinza okulokolera ddala abajja eri Katonda ku bubwe kubanga abeera mulamu ennaku zonna okubawolerezanga. Okubawolereza. Amen. Basebo ne banyabo, Ladies and gentlemen, Yesu ayogedde mu bigambo bye. Jesus has said in his words, Temwesiba ku ndowooza egamba nti gye ndi mu kubasabira. don't think that where I am, I'm praying for you. Pawulo n'afuna okumanyisibwa mu mwoyo later And Paul got knowledge later nti omusajja gy'ali atwegayirira. that our Lord is interceding for us. Tekuli na kimu ku bino ebyawandiikibwa ekikyamu. These scriptures are all right. Naye Kristo okwogerayo okwegayirirayo asinzira ku gwe ng'omaze okola paati yo ey'okusaba. But for Christ to intercede for you, it depends on your part of prayer. He does not pray for you to the Father, but he intercedes in case you have prayed. Tasobola kusabira eri kitaffe naye ayegayirira When ng'osabye. you do prayer, Bw'osaba as you wait for your prayer to be answered, ng'olindira essala yo he okuddibwamu, can intercede, and he always intercedes before the Father. asobola okwegayirira eri kitaffe. Maybe you have sinned Oyinza okuba and ng'oyonoonye you are praying, Father, may you pardon me. ng'olwosaba taata nsonyiwa, He can intercede on your behalf to the Father. asobola okwegayirira ku lwo eri Let the kitaffe. church understand this. Kanisa tegeere kino, He intercedes after you have prayed. yeegayirira ng'omaze okusaba. It's some bit of teamwork. There is a part you have to do for him to do his part. Waliwo omulimu gw'olina okukola ye alyoka akola There is ogugwe. a part you have to do for him to do his part. Waliwo omulimu gw'olina okukola ye alyoka akola So he ogugwe. has told you, I will not ask of the Father for you. Agambye sigenda kukusabira So ekitange. you pray, Kakati saba, you ask, gwe saba, then he is there to intercede. yejja ali okwegayirira. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Mukama I know ffe that is a hard yeebazibwe. nut to crack. Manyi kibadde kizibu nnyo okutegeera. Yeah, there's something heavy there. Kizitowamuko. One of the scriptures that we may all be knowing in the Bible, Ebyawandiikibwa ebimu bye tuyinza okuba nga tumanyi mu Bayibuli, I have repeatedly said this during my prayers. mbadde ntera okukisaba mu ssala I've zange. preached so much about it. Nkyogeddeko nnyo. It made me believe that without prayer, there are things, actually there are things you never see.
kyandeetera okukkiriza nti awatali ssala waliwo ebintu byotayinza kulabako. That is James chapter 4. Yakobo essula ey'okuna. James is one of the closest apostles who is to move close to Jesus Christ. Yakobo yali omu ku batume abaali batambula nnyo ne Yesu. He says there's a category of people who lack just because they have refused to pray. Agamba nti waliwo abantu abamu abatafuna kintu kyonna kubanga bagaanye okusaba. When you inquire of why they don't have, the answer is as simple as saying they don't want to pray. When you inquire of why they don't have, the answer is as simple as saying they have refused to pray. Bwe basaba olw'ebyo batalina ekyokuddibwamu kiri nti balinga bagaanye okusaba. Bw'obabuuza lwaki temulina, When you ask them why they don't oba have, bwe weebuuza lwaki tebalina, or when you ask yourself why they don't waliyo have, ekika ky'abantu there is a kind of people nga amazima kino ekyawandiikibwa kyabatuukirako, that surely this scripture came to be fulfilled. nga ku luno lwokka That only this time bano bo tebalina, these ones don't kuba have baagaana obisaba. because they refuse to pray. Eriyo abalala There are others abafuba okusaba who pray, naye nga engeri gye basabyemu yembi, but the way they're afraid is not right, bye basabye ne babibamma. and they refuse to give them what they're prayed Abo for. bali mu lunyiri lwakuna, That is in verse 4. mu lunyiri olwokusatu. Verse 4, chapter 3. Yakobo 4:3. James 4, verse 3. Waliwo abasaba obubi ne bamisinga bye basaba. There are those that don't ask well and they miss out what they've Naye wano prayed. ekinuma ku mutima gwange But what hurts me ye muntu atalina, is someone who lacks kuba agaanye okweteekamu empisa, because they refuse to put in this discipline. agaanye okupulakitisinga empisa y'okusaba, They fail to practice this discipline of prayer. akkiriza n'awugulwa. They are allowed to be taken astray. Teri muntu afuuka prayerless nga talina bimuwugula. There is no one that becomes prayerless without anything that takes him astray. Biyinza kubanga bwa bize Maybe because they're busy. nga ne mu magezi gano ag'obuntu ekikulemesa okusaba kiringa ekikola amagezi. That even in the carnal wisdom, something that is taking you not to pray may seem to Kiyinza be okuba nga weak. kibi. It may be evil. Ekibi kinuuna ne kikunuunamu buli akandiyagadde okusaba. Evil can leak out every aspect of you that would have desired to pray. N'okolawo ka Adamu, And you become an Adam. bamaze okwonoona, They are finished to sin. bongera kutya kusembeera muyinzawo ebintu byonna ne beekweka. They continue to fear drawing close to God and they hate Omulembe themselves. gwali ekyenkanankana n'okwekweka Katonda kwe kugaana ogenda bw'osabira. Omulembe gwali ekyenkanankana n'okwekweka okwa Adamu kuli kwe kugaana okusaba. The generation of today is likened to that of Adam when you refuse to pray. Bw'odduka Katonda n'ogaana okusaba When you run away from God and refuse to pray olw'ekibi, because of sin, then enkolagana yo ne Katonda of course etemeddwako. then your relationship with God has been cut off. Bassebo ne bannyabo Ladies and gentlemen, abamaze ebbanga mu kisaawe that have spent time in the field eky'abukristaayo of Christianity n'abakakiyingira, and those that have just enneno joined, y'okusaba buvunaanyizibwa bwo nange. praying is your responsibility and mine. Buvunaanyizibwa bwo It nange. is your responsibility Waliyo and mine. abantu nga tebalina kuba tebasaba. There are other people that don't have anything to pray. Sebo somo lunyiri tuveewaawo. Somo lunyiri. James 4:2. Yakobo 4:2. Mwegomba so temulina. Mutta era mwegomba so temuyinza kufuna. Mulwana era mutabaala. Temulina kubanga temusaba. Komaawo. So ayogedde ebintu bingi He has spoken so many ebiraga okulafubana kw'omuntu okubaako kyatuukako. that shows the struggle of someone to reach unto something. You lust and have not. Muyaya naye temuyina. You lust, you desire, you long to have it, but it will never come. Muyaya alina okufera n'ebintu naye tebigenda It will never kubatuukako. come. Tebigenda kujja. Some of you even kill. Abamu kumbe mutta. You tarnish other people's names Mwono n'amannya g'abantu that you may abalala. find a way. Mufune engeri yonna. You desire to have. Muyaya alina okubeera nakyo. Unfortunately, Naye you ekyembi cannot obtain. temusobola Some kubifuna. of you fight Abamu kumwe mulwana. and even war. Era mubeera mu ntalo. Yet you have not. Listen. Yet you have not because you ask not. Ate nga temulina kubanga temusaba. He's saying Agamba you wouldn't have done all these things temwandikoze bino ebintu had byonna you known the cause of your lack. singa mwali mumanyi lwaki temuyina. He said you're doing all these things, yet
bino byonna mubikola lwa kubanga the cause of your lack ekyokuleetera kino for okugwenga only this time akaseera kano is konna prayerlessness. bwe butasaba. And you've caused losses. People have been killed. Era mulese okufiira abantu battiddwa. People have lost their jobs. People have lost their jobs because you are tarnishing their names. Abantu bafiiddwa emirimu gyabwe kubanga muona amannya You gaabwe. just missed on the cause. Why are you in that lack? Mwasubidde ku nsonga lwaki mulimu ewe obutafuna. Child of God, Omwana wa I have Katonda challenged my spirit. nsoomoozezza omwoyo gwange I am determined, era as nsazeewo the Lord liveth, nti nga Mukama akyali omulamu. beginning now. Okutandika leero I'm saying now because it is now. ŋŋamba kati kubanga akiri But kati. I already began trying to pursue my ambition. Naye natandika okutuuka ku kiruubirirwa I kyange. want to dedicate 2021 to God in prayer. Njagala kuwayo 2021 I want to okusaba. faithfully fulfill this Christian role. Njagala kuwulira omutwe guno ogw'okubeera I want to omukristaayo. take it as my personal role. Njagala kukitwala nga obuvunaanyizibwa It's myself to bwange pray for myself, nti nina okwesabira not another person to pray for me. si muntu mulala okunsabira. So these guys, Kakati abantu bano they do not have simply because they have not prayed. tebalina kubanga tebasabye. Let's run very fast to 1 Kings. Again, you know that area. Tugende mu bassekabaka ekisooka Chapter 3. essula eyokusatu. Waliwo mu bulamu There is in life nga ekkanisa egwanira okujjukizibwa ebintu ebimu when the church needs to be reminded of some things, wadde nga babimanyi even when they know them. naye nga wetegedde eddoboozi eribijjukiza But when there is a voice that reminds n'ebyolaba them, ng'ebya bulijjo. even things that you see as usual. Waliwo bw'oyinza okuwulira ekigambo Sometimes you can hear something neweezula ng'amaanyi agakiteeka mu nkola gabaddewo after a while wayisewo ebbanga and you discover that the power to put in action is after some time. neweebuuza mbadde sikiwulira And you ask, haven't I been hearing this? gwe mugaso gw'okubiddiŋŋana. That is the importance of revisiting them. bassekabaka ekisooka essula yakusatu 1 Kings chapter 3, onyi olwokuna n'olwokutaano verse 4 and 5. bassebo ne banya bwe zinsoomooza Ladies and gentlemen, it challenged bino me. ebimu ku bintu ebintakula It is one of the things that mu challenged muntu wange me ow'omunda. in my inner man. Omwami ono This man, sulemaani Solomon, agenda e Gibyoni he goes to N'aweerayo Gibeon saddaaka. and offers a sacrifice kubanga ekyo kyali ekifo ekigulumivu ekikulu. because it was the greatest high place. Mu ndagaano enkadde baawangayo nsolo In the Old Testament, they used to offer, ne basaddako ensolo olw'ebibi. and they offer animals for sin. Ono yawaayo ensolo He offered the animals. nga nnyingi. There were many. Zo Bayibuli egamba 1,000. Bible says 1,000. Somo olwokuna. Read verse 4. bassekabaka ekisooka 4. Awo kabaka n'agenda e Gibyoni. Bassekabaka ekisooka 3 onyi lwakuna. Nsonyiwemu. Okay? bassekabaka ekisooka 3 olunyiriri olwokuna. Aha. Awo kabaka n'agenda e Gibyoni okuweerayo saddaaka kubanga ekyo kye kyali ekifo ekigulumivu ekikulu. Sulemaani n'aweerayo ku kyoto ekyo saddaaka ezookebwa 1,000. Aha. Olwokutaano. Mukama n'alabikira Sulemaani e Gibyoni mu kirooto ekiro. Katonda n'ayogera nti saba kye mba nkuwa. Mukama kw'omukisa. May God bless you. Sulemaani mu mirembe gyabwe ensolo obungi bw'ensolo In that generation, the multitude of the animals nga kyekigera ky'okwewaayo kwo. is the measure of your giving in dedication. Omwene waddeyo 100, 200, 300, 700, 900 emu ku emu. Lowoozamu ekiralo ky'ensolo nga ziri 1,000 osala emu ku emu waze kuziwaayo mu maaso ga Mukama. Imagine a crowd of 1,000 animals that you've come to offer before the Lord. Asala mpeereza leeta mpeereza me. 1,000. He cut 1,000. Obuulyawo kyava n'oba n'okowayakoowa n'atasaba Maybe even got tired and didn't pray. ne waagira okuwaayo ng'alina ky'ayagala. But when he comes to offer, he's desiring for something. Kati esaddaaka yawunya evvumbe ddungi mu maaso ga Mukama. Now the sacrifice brought forth a good aroma before the Mukama Lord. nakka. And the Lord descended. Mukama amanyi bye twagala nga tunabadde kubisaba. The Lord knows what we desire for even before praying for them. Okusinziira ku Matayo 6:32. According to Matthew 6:32. Amanyi kitaffe naawe nange amanyi buli omu ku ffe kye yeetaaga
nga tunana kusaba Our Father knows whatever we desire even before we pray. naye bw'ajja eri omwami ono But when he comes to this man, actually yajja mu kirooto he came in a dream namugamba omanyi and he told him, ensolo osaze you've offered the animal. kinkoze bulungi It has done me well. naye ennono y'obwakabaka But the principle of the kingdom, ebanja ekikolwa it desires an action eky'omuntu okusaba for someone to ask. ndyoke nzije Then I come, mbeeko kyenkola that I do something. saba Ask. kyemba nkuwa Ask what I shall give you. saba namuwayo kyansa asabe And he gave him a chance to ask. lwaki katonda teyajja actually ne batandize namuwa bye byayagala Why didn't God just give him what he desired? amanyi byayagala mutima gwe Because he knew what he desired in his heart. ennono eno But this principle ekulembera mu kusaba leads by prayer. gw'osooka n'osaba It is you to first ask. weetaagayo okola okusaba You need to do some asking. awo nno katonda alyoka akuwe And then the Lord will give you. wansi wano alambulula ebintu by'ayagala And below he brings forth what he wants. naye olw'ebiseera But because of time, nzikiriza tudduke tugende ku nnyirwa lw'ekumi n'essatu allow us to go to verse 13. kale ku lw'ekumi na kale muganda wange itamu ku sipiidi kale va ku lw'omusanvu oyitemu ku sipiidi mpaka 13 From 7 to Ssekabaka 13. ekisooka 3 olunyiriro olw'omusanvu era nno ayi mukama katonda wange asaba ofudde omuddu wo kabaka mu kifo kya dawudi kitange nange ndi mwana muto simanyi kufuluma newankubadde okuyingira era omuddu wo ali wakati mu bantu bo be walonda eggwanga eddene eritayinzika kubalibwa newankubadde okugattibwa obungi kale muwa omuddu wo omutima omutegeevu okusalanga emisango gy'abantu bo njawulenga ebirungi n'ebibi kubanga ani ayinza okusala emisango gy'eggwanga lyo lino ekkulu olw'ekumi awo ebigambo ebyo ne bisanyusa mukama kubanga sulemaani asabye ekyo katonda n'amugamba nti kubanga osabye kino so toweesabidde kuwangaala so toweesabidde bugagga so toweesabidde bulamu bw'abalabe bo naye weesabidde obutegeevu okwawulamu emisango laba nkoze ng'ekigambo kyo bwe kiri laba nkuwadde omutima omugezigezi era omutegeevu ogutabangawo okwenkana okusooka ggwe so n'oluvannyuma lwo tewaligolokoka akwenkana era nkuwadde n'ebyo by'otasabye obugagga n'ekitiibwa obutabangawo mu bakabaka n'omu akwenkana ennaku zonna. mukama akuwa omukisa Amen. njagalawo verse 13 olw'ebiseera I love verse 13 because of time. asabye He has asked by'asabye what he asked. n'ebisanyusa mukama That pleased the Lord. mukama namugamba nkoze nga esalayo bw'eri And the Lord has said, I've done as your prayer is. naye nkuwadde ne by'otasabye But I've also given you what you've not asked. kino kye naakategeera mu byawandiikibwa This is what I've understood in scriptures. katonda asobola okuwa okusukkuluma by'osabye God can give you exceeding what you've prayed for. naye ng'osabye But when you've prayed, bw'osaba when you ask or pray, asobola okuwa n'ebyotayogeddeeko He can even give you what you've not asked bassebo for. ne bannyabo Ladies and gentlemen, okusaba prayer tekiri nno nti no condition eryawe ennyo olina okumanya kukyogerako katonda anoonya nkolagana anoonya dependency anoonya gwe actually prayer is not so much a connection or a condition that the Lord has to first do, but He's seeking out for the relationship. anoonya fellowship eyo He's looking out for fellowship with Anoonya you. gwe. He's looking for you. singa tewaaliwo okusaba If there was no prayer, twandibuze ffenna we would be astray. kati enkola yokayoka etukomyawo netukomyawo netuba ne fellowship ne katonda kusaba But the only way that helps us to have a fellowship with God is prayer. kyovula bw'obeera omwesigwa That is why when you're n'ojja mu faithful maaso ga taata and you come before the Lord, ne bw'otabyogerako byonna nga tosobodde ebyogerako byonna even if you don't pray everything you desire for, asobola okuwa okusukuluma He by'osabye can give you exceeding what you've asked for. naye ng'omaze kola ki But kusaba after you've prayed, teweerabya mabega eri verse 5 verse 4 amugamba sooka osabe ndyoke nkuwe that is why in verse 5 tells him to first ask before I kati do. kubanga asabye So if he has asked aga for, kati n'ebyotasabidde and he said even what you've not asked for, ate n'amupulaningira and he planned for him. nze nkimanyi weetaaga obugagga I know you need riches. mmanyi weetaaga ekitiibwa I nga know you kabaka need honor as a king.
kati nabyo mbikuwadde So I've given them to you. nampulaning kinjagalawo gwe mutima gw'omukristaayo eyeemanyiza empisa y'okubeera mu maaso ga mukama addiŋŋana okujja mu maaso ga mukama n'oba tobyogedde byonna katonda wakisa asobola obikuwa naye bwe weewala okubeerawo kwa mukama waliwo obwetaavu. What I love is that as a Christian, if you pray, the Lord can even give you what you've not asked for. Befeso 3:2 Ephesians 3:20. zino ze nnyiriri ezimpaniridde ebbanga enakamera bukristaayo mu nsonga eno ey'okusaba These are some of the scriptures that have sustained me, the time I've spent in salvation in this issue ze of prayer. zimpushinga ne mba ng'agenda onafuwa They have pushed me even when I seem to be weak. naye Befeso 3:2 Ephesians 3:20, akakasa he ascertains katonda asobola okuwa okusukkuluma by'osabye. that the Lord can give you exceeding what you prayed for. Nkyanoonyayo olunyiriri I'm still looking for scripture olugamba nti asobola okuwa nga tosabiddeeko ddala. that says that I can give you if you've not asked bwe at naaba nvudde all. wano ojja kulumpa ndongere mu byenjogera nkompeyalinge. You can give it to me so that I compare with these ones. wali akayimba ako waliwo yesu byankolera nga sinabaana kusaba. There is that song that there are some things the Lord does for me even before I pray. ndowooza oba ng'omaze okusaba n'alyoka akwongera kusinza kunyiriza n'akafunako. I think according to these scriptures, it's like after you've prayed, it just adds to what you've not prayed so for. ono agenda akakasa Now this one is going to ascertain nti era oluganda kyusa oli ku screen oluganda soma Befeso 3:2 Abefeso 3:2 kale oyo ayinza okukola ennyo okusingira ddala byonna bye tusaba oba bye tulowooza ng'amaanyi bwe gali agakolera mu ffe. ayinza okukola ennyo okusingira ddala. I love those words. ayinza okukola ennyo okusingira ddala byonna bye tusaba oba bye tulowooza. waliwo ebintu nga bikyali ku level ya birowoozo otya n'okubisaba owulira obyetiisa owulira biri eyo tebikugwana naye ngeno gye biri mu birowoozo. there are some things at the level of just thoughts that you feel they're not worthy of you. okirowoozaako nokyegomba naye maama You desire for it, you think about it, but kikoma eno it just ends there. kati ye ayinza nnyo Now him who is able okukolera ddala to do okusukuluma by'oyatudde exceeding what you've asked for, n'ebyotidde okwatula nga bikyali eno even those that are still in the thoughts, naye nga kale okoze ekikola ky'okwatula but when you've done the act of olabise uttering mu out, maaso ge. you've come before him. naye ate n'ayongerako akantu akazibu wano But then he adds, embeera n'ey'okukubisaamu okuwa ebisinga by'osabye ne byolowooza this issue of multiplying and giving you exceeding what you prayed esinzira for ku maanyi ge ge wakakuŋŋaanyaako mu muntu ow'omunda. depends on your power, his power that you've gathered in your inner man. ye condition y'olunyiriri olwo. That is the condition of this scripture. according to the power that worketh in us. Okusinziira ku amaanyi ge agakolera mu ffe. okuŋŋanyizaawo kyenkana ki muntu ow'omunda. How much have you gathered in your inner ye man? gwani ali mu maaso ga mukama Who are you before the Lord? akireiminga nti bakwongere okusuka by'osaba. Who claims to be given exceeding gwani what ali you mu maaso ga pray? mukama Who are you before the Lord? eyeegomba bakuweeko okusukuluma ku Who by'olowooza. desires to be given exceeding what you think? waliyo ekipima There is a measure. waliyo kye balina okutunuulira. There is what they have to look at. bungi bw'amaanyi ki agali mu ndamu gwe. What multitude of the power is within bungi bwa you? kristo ki obuli mu ndamu gwe. How much Christ is within you? omutegedde kyenkana ki. How much have you known okkiriza him? kyenkana ki. How much have you believed in him? asobola okuwa okusukuluma by'olowooza ne by'osaba. He can give you exceeding what you think and ask for, ng'amaanyi ge bwe gali agakolera mu ffe. according to his power that works in us. mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Ina. mukama yeebazibwe. Praise the Lord. mukama atuyamba tusiikule mu kusaba omwaka guno. May the Lord help us to ignite us in prayer. kankuwa olunyiriri Let me give you a scripture olwanchallenge nze. that challenged me. isaaya 43 Isaiah 43 okuva ku 16. from 16. isaaya 43 Isaiah 43 okuva ku 16. from 16. agenda kwogera ebintu nga biwoomu He's going to speak sweet things. nga birungi. They are very nice. owuli ogawa amiina And you feel you should say gamba amen. kibeere. But let it be. gyamalira At the end of it, naga naye He says- wagenda okusaba. you refuse to pray. mugenda mangu Isaiah 43 from verse 16. Isaya 43 kuva 16. 43:16 bw'atyo bw'ayogera mukama akuba oluguudo mu nnyanja n'ekkubo mu mazzi ag'amaanyi. amiina. afulumya eggaali n'embalaasi eggye n'obuyinza bagalamira
bagalamira wamu tebaligolokoka, bazikidde ng'enfuuzi. Nti temujjukira ebyasooka okubaawo, weewaawo. so temulowooza bigambo bya dda. Amiina. Laba ndikola ekigambo ekijja, kaakano kirirabika, temulikimanya. Ndikuba oluguudo ne mu lukoola, Amiina. ne ndeeta emigga mu ddungu. Amiina. Ensolo ez'omu nsiko Zirinzisaamu ekitiibwa. Amiina. Ebibe ne bammaaya, kubanga ngaba amazzi mu lukoola n'emigga mu ddungu, okunywesa abantu bange, abalonde bange. Waaw. Abantu beneebumbira nze nzekka, bw'olesenga ettendo lyange. Naye komaawo. So komaawo. First and thou. Owulira buli lunyiri lwagattako luzito. Every scripture being Gamba added is amina. amen. Amiina. You say amen. Amiina. At the end you say amen. Naye But ki ekibaddewo? what has happened? Kati lusome naye ki? But what? You read it. Naye tonkaabiranga gwe Yakobo, naye wantamwa gwe Isirayiri. So komaawo. First and thou. Waliwo ebisuubirwa ebya buli muntu ku ntandikwa y'omwaka bingi. There are many expectations of someone at the end of the year. Era nga bingi Katonda asiima okubikuwa. And many the Lord desires to give them to you at the beginning of the year. Bwenagambye bwatu bayogera Mukama akuba oluguudo mu nnyanja ku 16 n'ekkubo mu mazzi ag'amaanyi, afulumya eggaali n'embalaasi ejje n'obuyinza bwe bagenze kulwana, bagalamira wamu tebaligolokoka, bazikiridde abazikiriza. Laba nkola ekigambo ekijja, temulikimanya, nkuba oluguudo mu lukoola. Naye But aliyagamba gunziza, you're the one resisting me. bino byonna mbikola nze golaba, I do all this. bino mbikola I do this. olukoola nze nkuba emiga mu lukoola nentekawo ekkubo gamba I can solve anything. Naye Nsobola okukola buli kimu, but ate nkola ekigambo ekijja, I do a new thing. naye olina kyonyimye, But there is something you have refused to olina give to kyoganya me. okumpa. There is something you have refused to give me. Embeera ya rent nefuuka rent luyimba, You're looking for rent and it becomes a song unto you. pa abantu amataka ne mbazimbira, Just like people, you don't know that what I olina do. kyonyimye. There's something you refuse to give Embeera me. y'obufumbo, embeera y'obufumbo, The issue of marriage. nfumbiza abantu, I make people get married. naye olina kyonyimye. But there is something you refuse to give to me. Tonkaabiranga gwe, You've never called upon me. nangako wantamwa. You're aware of me. Anti fellowship yeeyo kusaba. That is the fellowship, which is prayer. Bw'owulira nga munayo ebikutwala So ebikujja mu kusaba, then kati by'oyagala okusinga ani? Katonda. So if you feel that things taking you astray, they're the ones that you love more than God. Njagala kuzaamu amaanyi. I want to encourage you. Wandiba ng'owandiise prayer request, ng'owandiise plan y'omwaka 2021. Maybe you've already written your plan of 2021. Kikulu, kituufu, genda maaso nakyo. It is good, it is important, go ahead with it. Naye plan eyo But that plan ebanjako omutango gw'essaala. demands that praise of prayer. Plan eyo That plan ebanjako essaala. demands prayer. Bintu bibyo gwogenda obifunamu. The things are yours, they're not going to Lwaki benefit. bikumenya okusabira? Why don't you pray for them? Gwe beneficiary gw'obifunamu. You're the first beneficial of them. Lwaki owulira obuzito bw'okusabirwa obw'okwesabira? Why do you feel the heaviness to pray for yourself? So Mukama ayagala kutukola ebintu bingi nnyo. Now the Lord wants to do for us so many things. Naye tumutenguye. But we have disobeyed. Level y'okusaba kwaffe eri too low. The level of our prayer is very low. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Mukama yeebazibwe. Praise the Amina. Lord. Kanjogere bintu nga bibiri byokka. Let me speak about two things. Omwoyo guno ogw'obutasaba This spirit of prayerlessness, nagambyeko gulumba ne bakabona mu bifo by'obwakabona. I told you it even attacks the priests in those offices of priesthood. Era nga bwe mbikugamba And as I'm telling you, ne gye tuli tulwanagana okukiwangula. even us, we are fighting to overcome it. Newankubadde osobola ofuna amaanyi n'odduka gye tuli tukusabire, However much you can run to us to pray for you, teweerabiranga naffe gitunoonya. don't forget that it also attacks us. Yeremiya 10:21 Jeremiah 10:21, alinawo ky'ayogera. there is something he says. Girumbira ddala ne bakabona.
They attack the priests too. ate bwe girumba bakabona And when they attack them ne balekeraawo okusaba and they stop praying, ebiddawo bannaye tebiwooma. what comes next are never sweet. Kankusomere mu luzungu. Jeremiah 10:21. For the pastors are become brutish and have not sought the Lord. Therefore, they shall not prosper, those pastors, and all their flocks. They shall not prosper, and all their flocks. So the prayerlessness of pastors will never allow the flock to prosper. Kakati obutasaba bw'abasumba tebugenda gganya ndiga My brother, kukulaakulana. could you read in Uganda? yeremiya 10 olunyolo lwa 21. Kubanga abasumba bafuuse ng'ensolo so tebabuuzizza mukama, kyebavudde balema okulaba omukisa, n'embuzi zaabwe zonna zisaasaanye. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Omwoyo gw'obutasaba. The spirit of prayerlessness. Just imagine you were a leader. Teebereza oli mukulembeze. Why should the flock really be punished? Lwaki endiga zirina okubonerezebwa? And as I say that, I feel in my spirit, please never blame God. Bwe njogera ekyo omwoyo guŋŋamba As I say it, I feel Katonda- never blame God. God is always right, yes. tonenyanga Katonda kubanga Katonda abeera mutuukirivu buli kaseera. Yeah, as I say, but really why you feel, please never blame God. Lwaki God is tonenya- always right, yes. It is us who are unrighteous always. tonenyanga Katonda kubanga ye abeera mutuukirivu ffe abatali batuukirivu. He has told you pray. Agambye saba. You are lucky he has told you that please pray for them. Agambye basabire. And you have known that, okay, if you don't pray for them, I won't allow them to prosper. Era ng'okitegedde nti otabasabira tebagenda So instead of kukulaakulana. wasting time asking me why I should make them to suffer because of you, you do what I've told you to do. Mu kifo ky'okumubuuza lwaki tetukulaakulana mukole ekyo kyagamba okukola. If pastors do not pray, Abasumba bwe batasaba do not inquire of the Lord, ne batanoonya do Katonda not seek God, ne batamwebuuzaako, therefore n'olwekyo they shall not prosper. tebagenda kulaakulana. And all their flocks shall be scattered. N'endiga zaabwe zonna zigenda kusaasaana. Now, they will also share the punishment. Nabo bagenda kugabana ku They shall kibonerezo not ekyo. prosper. Tebagenda kukulaakulana. The challenge is also the flock. Ekizibu kiri nti n'endiga. So both will not prosper. Kati bonna tebagenda kukulaakulana. Praise Jesus. Mukama waffe yeebazibwe. 1 Samuel 12:23. Samwiri ekisooka 12:23. Now, this again challenges me. Na kino kinsoomooza. 1 Samuel 12:23. Samwiri ekisooka 12:23. Oh, Jesus, have mercy. Samwiri ekisooka 12:23. Era nze kiddira eri nze okusobya ku Mukama nga ndekayo okubasabira. Naye No, that's what I want. I want it, 23. So, Samuel was a leader Ono yali mukulembeze leading the children of God. ng'akulembera abaana ba Katonda. He was a leader. Yali mukulembeze. He got understanding Yafuna okutegeera that failure to pray for the people of God that he is leading is a sin. nti okulemerera okusabira abantu ba Katonda b'akulembera kibi. He got understanding Yafuna okutegeera that failure to pray for these people is leading is a sin unto God. nti okulemerera okusabira abantu bano b'akulembera kibi eri Katonda. Moreover, as for me, God forbid that I should sin against the Lord. Sinning how? Ceasing to pray for you. So, ceasing to pray for children of God, to this leader of God, he's sinning against God. Omukulembeze okulemera okusabira abaana ba Katonda aba ayonoona eri Katonda. So, this spirit even attacks leaders. Kati ne guno omwoyo gulumba And that's why abakulembeze. we need, whenever you are given grace, pray for the leaders. Yensonga lwaki buli w'obeerwa ekisa sabira A lot abakulembeze. has happened even in our country here about the leaders. Bintu bingi ebibaddewo ne mu nsi yaffe eno ebikwatagana ku We've done a bakulembeze. lot to discuss their affairs without praying for them. Tukoze nnyo okwogerako ebibatukwatako nga There are lots of tetubasalidde. WhatsApp groups you could find lots of stories discussing
the children of the living God discussing about the men of God who have been attacked by the enemy. Wabaddewo ne group endala eza WhatsApp ng'abantu babeerawo nga boogera ku bantu ba Katonda, abakulembeze ba Katonda abalemeddde okukola ebintu ebimu. How I wish, okay, after discussing everything, the Lord will encourage us to pray for them. Nga njayana nti nga tumaze okuboogerako ebyo byonna Mukama atuzzemu amaanyi okubasabira. They are also attacked. Naffe tulumbibwa. And attacking a leader, automatically you share the consequence below you who's below him. Era okulumba omukulembeze oba omukulembeze okulumbibwa bino ebintu omwoyo guno gw'obutasaba naawe ng'endiga bikwatako. So to mention, a flock would rather be attacked than a leader being attacked. Munsonyi okwogera kino nti kale endiga yandulumbiddwa naye ng'omukulembeze talumbiddwa. Because then the leader will come and rescue. Kubanga kakati omukulembeze ajja kujja But kununule. attacking the leader, Naye kakati okulumba the omukulembeze consequences will come down to will trickle down to the sheep. ebigenda okuvaamu bigenda kugenda ne ku ndiga. Praise Jesus. Mukama affe yeebazibwe. I have a lot to talk about prayer. Nina bingi eby'okwogera ku kusaba. Maybe lastly, Naye I can't ekisembayo exhaust. sisobola Wherever I see in the kumalayo. Bible, I just see now prayer. Buli kye ndaba kati ndaba kusaba. But lastly, Naye ekisemberayo ddala even when God promised you anything, newankubadde nga Mukama alina kye yakusuubiza when you heard it clearly from the mouth of God, nga gakiwulira bulungi okuva mu kamwa ka Katonda, to have it fulfilled, you have to pray for it. okukifuna kituukirire olina okukisabira. Fine, let me just end with this. Run very fast, 1 Kings 18 from verse 1. Bassekabaka ekisooka 18 okuva mu lunya Katumalize ne olusooka. kino. Let us wind up with this. Mukama ne wange yakuwa ekirooto, Even when the Lord gave you a dream, alina bye yakubikkulira, there are things He revealed to you. alina bye yakugamba. There are things He told you. Oba omusajja wa Katonda yabiragula, If the man of God prophesied n'agamba ndaba Mukama nga kutola mu mawanga, and he said, I see the Lord taking you nations, ebintu ebibanja essala mu kwano. those things demand your prayers. Basaba ekisooka 18 ova olunya olusooka, 1 Kings 18 from verse 1. kanyanguye tutwe mangu. Mukama waffe agamba Eriya, Our Lord tells Elijah, Katonda agamba Eriya God tells Elijah agende yeerage eri Akabu. to go and present himself to Ahab. Bw'anaamala okumweraga, After showing himself to him, enkuba ajja gitonyesa. the rain will come. Waliwo abaddewo obujeemu bungi. There was a lot of disobedience, Eriya n'akozesa obuyinza bwe nga kabona, and Elijah used his authority as the priest, n'aggala eggulu. and he closed up the heavens. Y'omu ku basajja ababiri ab'enkizo, Is one of the chief men. ye yaggala ggulu n'etafuna nkuba For him, he closed up the heavens so that there was okumala no emyaka rain 3 n'ekitundu. for 3.5 years. Ate omulala yayimiriza njuba naye nga tejatambula, And another stopped the sun that will not move. naye katuddeko n'ow'enkuba. But let's be on this one of the rain. N'aziyiza enkuba for 3.5 years, emyaka 3 n'ekitundu. He restrained the rain for 3.5 years. Mukama n'amugamba omanyi, And the Lord told him, genda eri Akabu you go to King Ahab mwerage, and present yourself. nze Mukama Me, the Lord, ŋŋenda kutonyesa I'm going to send the rain. enkuba. So omanyi olusooka, bassekabaka ekisooka 18 olunyira olusooka. Awo olwatuuka ennaku nnyingi bwe zaayitawo, ekigambo kya Mukama ne kimujjira Eriya mu mwaka ogwokusatu nga kyogera nti, genda weerage eri Akabu, nange nditonnyesa enkuba ku nsi. katavaawo genda 16, Verse 16. 16. genda 17. 17. Aha. Awo olwatuuka Akabu bwe yalaba Eriya, Akabu n'amugamba nti, gwe wuuno gw'ateganya Isirayiri? Aha. N'addamu nti, nze siteganya Isirayiri, naye ggwe n'ennyumba ya kitaawo, kubanga mwaleka ebiragiro bya Mukama Kale no, n'ogoberera Baali. Kale nno tuma onkuŋŋaanyize gye ndi Isirayiri yenna. okay, so komaawo. So basawo ne bannyabo, ndi mukono namu olw'ebiseera, wano nnyiriza iraga nga basisinkanye. These scriptures show when they've met. Eriya ne Akabu basisinkanye. Elijah and Ahab have met. Eriya agenze eri Akabu. Elijah has gone to Ahab. Wano waddawo nga bazimba ekyoto And here they were building the altar okakasa abaani abalina abannabbi, abaani abalina Katonda ow'amazima. to ascertain who have the living God. Olunyiriri lwa Namulumu. Olunyiri olwanamu olumu. Aha. Awo Eriya n'agamba Akabu nti, golokoka olye onywe, kubanga waliwo okuwuuma kw'enkuba nnyingi. Awo Akabu n'agolokoka okulya n'okunywa. Eriya n'alinnya ku ntikko ya Kalumeeri n'avunnama ku ttaka n'ateeka amaaso ge. So komaawo. Abooluganda basawo ne bannyabo. Ladies and gentlemen,
verse mu olusooka 18 basika kwa kisooka Mukama yagambye Eriya weerage eri Akabu n'atonyesa enkuba. Verse 1, the Lord told Elijah to present himself to Ahab, I'll send the rain. Mu bigambo yamugambye mpozi nga tebabiwandiika buwandizi temwali mukyakusaba. In the words he told him, there was no issue of prayer. Weerage nja kutonyesa enkuba. Present yourself, I'll send the Ye rain. tumulabye mu 17 nga yeraga eri Akabu. And we saw in 17 that he presented himself to Ahab. Anamu emu amugamba golokoka oli onywe kubanga waliwo okuuma kw'enkuba And nyingi. 41, Elijah tells Ahab that go up and eat and drink because there is some abundance of Mu rain. magezi gano ag'obuntu In the carnal wisdom, nandisuubidde enkuba amangu ddala. I would expect immediate rain. Okutonya. To rain. Mukama yagambye bwerage That the Lord told him to present ejja yourself. kutonya It will rain. nja gitonyesa. I'm going to send it. Omusajja bw'avaawo When he left, 42, Akabu n'agoloka okulya n'okunywa Ahab went n'alinnya up to eat and drink. Eriya And Elijah n'alinnya ku kyoto ku ntiko ye Kalumeeri went up the top of n'avunaama Carmel ku ttaka and he bowed n'ateeka down amaaso ge wakati and w'amavi put his face between his knees. 43 43. n'agamba omuddu we And he said to his servant, yambuka nno go up now, olengera awali ennyanja. look toward the sea. Omusajja aliko ekigambo ky'omuyinza w'ebintu byonna. The man who was the word of the Almighty Bwe One, weeraga ŋŋenda kutonyesa. that when you present, I'm going to send the rain. Naye atuuka n'alinnya okusaba. But he went up to N'agamba pray. omuddu we nkebererayo. And he told his servant, Omuddu akomyewo amalule nga si malungi. maybe the news are not okay. Nti n'alinnya n'alengera n'ayogera tewali kintu. So he went up and looked and said, there is nothing. Tewali kintu. Isn't there anything? Yannimbye. Did he deceive me? Ah, No. ennono z'obukristaayo. The principles of Ennono Christianity, z'obwakabaka obwa the Katonda. principles of the kingdom of Toyinza God, zaawukanya na Saala. you cannot separate them with prayer. Kirabika buli ky'ogenda okwatako. Maybe whatever you're going to touch, Kitera okubaako n'engeri gye kyekwasa musaaji it wakola. should have that connection with prayer. Muddu amugamba tewali. And he told him there is nothing. Anamugamba omanyi kati. And he told him, you know what? Nkwadde emirundi emirala 6 I've given you other 6 times. omulimu gwe gwa kukeberayo. Your time is to check. Ate sirowooza nze And I do not think nti yagendanga nakoma ku speed. that he went speedily every Wenduka time. waliwo interview. Maybe there was some Omuntu yali interval agera. that measured time. Time n'eyitawo And after some time, n'agenda he akebere. goes to see. Kati ng'alinga amugambye bw'olaba nga tebikoze mu gwokubiri totawaana. As if it's like, if it has not done the second time, don't. Bino zabirowooza. Omuntu ogwokubiri bwe talaba kire toŋŋamba. I'm thinking that if you've not seen the cloud, don't tell me. Ogwokusatu toŋŋamba. The second time, don't tell me. Ale naawe tokoowa. And don't get weary. Beera ng'okebera. May you be checking. Kale wakye mpaka ku gw'omusanvu. Okay, up to the 7th time. Bayibuli tekulaga The Bible doesn't show you ebyali wakati omundi ogwokubiri, what was between the first time, Ogwokusatu, the third time, ogwokuna, the fourth time, Ogwokutaano, the fifth time, Ogwomukaaga. the sixth time. naye waliwo interview. There was intervals. Ogw'omusanvu And the 7th time, awo olwatuka omundi ogw'omusanvu namunnya 44. n'ayogera nti laba ekire ekirinnya nga kiva mu nnyanja ekiringa omukono gw'omuntu obutono. Then it came to pass the 7th time that he said, there is a cloud as small as the man's hand rising out of the sea. Enkuba gye yawulira ewuma yaliwo. Where is the rain? Alabye akale kalinga mukono gw'omuntu He has kugulu. sent a cloud small as a man's Enkuba gye hand. yamugamba mpulira enkuba ewuuma Where is that? yaliwa. Where was that abundance of the rain? That was faith Kwali kukkiriza. based on the word of the Almighty. Okusinziira ku kigambo ky'omuyinza w'ebintu byonna. But then he had to pray. Naye alina okusaba. Kankubulire mazima. Let me tell you truthfully. Ne byonna Katonda byakukakasizza. Even the things the Lord has ascertained Kati you of. kanveeko ku level y'ebibyo by'omusaba. Okay, let me take you out of the level of your prayers. Tugendeko ku ye byakusuubiza. And we go to what he has promised you. Bibanja esaala. They demand your prayers. Ekisawo ekiri. There is grace. Omwoyo Omutukuvu bw'ali atubeera. The Holy Spirit is there who is with Ne us. bibanja esaala. But they demand prayers. So twegatte Now let us join mu linnya ourselves lya Yesu. in the name of Jesus Tuwangule tuwakanye omwoyo and gw'obutasaba. overcome and resist that spirit of Twezzemu prayerlessness. amaanyi. Let us encourage ourselves. Twecharging. Let us charge Tuwangule ourselves obutasaba. that we overcome Manye ebiro prayerlessness. bino I know these times maliriza overnight tebanatukkiriza kuddamu kusaba physically. they have not allowed us to permit us to pray in overnight Tukyali ku physically. online. We are still online. Tukkiriza Mukama We believe the Lord ebiro bijja kudda that times are going to come katukkirize tukomewo. when the Lord
allow us to come naye nga back. tunaba kudda But before we come tuba back, n'essaawa 3 mpaka ku 6 we always have from 9 p.m. up 12 buli a.m. lwakutaano every Friday. session esooka eya The overnight first session of 3 overnight mpaka ku 6 from 9 to 12 a.m. tubeera ku mikutu egy'enjawulo. We are always on different Inamani platforms. FM tubeerako, In a man from you always there. YouTube tubeerako, YouTube we are always there. n'essaawa ey'omwenda mpaka 11 Even the 9th hour from 3 to 5 tusobola a.m. okwezzaamu We amaanyi can encourage wadde ourselves. mikutu Even if it's online. n'obeerako. And you'll be there. Obudde obuba budde buwanvuko That time is always kati great. maze okuweereza. You finish to serve. Nandyagadde nga nayo essaawa nga namba nga yakusaba I would like us to have an hour to pray. n'ensabako naawe And I pray with you. kuba kyenjogerako kya mwoyo. Because what I'm talking about is Obulimu spiritual. bwe mugatta okusaba Sometimes when you join wabawo prayers, ekisiiga, there is something that is restrained. essaala eringa ssenyiga. A prayer is like a seminar. Bw'osembeera abasabyi osaba When you grow close to the prayerful people, you pray. naye ne sayidi eri ntuufu. But even the other side is right. Bw'osembera atasaba If you draw close to someone who doesn't pray, n'akusinga amaanyi and they are more powerful than you, akunywa they take you up, n'owesanga tosabye, and you find yourself not praying. so oteekawo okwekubiriza So you need to urge oba ku yourself mikutu tweguli akaseera on the channels to buy time. ewaka eyo At home, twezeemu amaanyi, may we encourage our souls. twezeemu May amaanyi. we encourage our souls. bayibuli esomesa The Bible teaches waliwo abantu abali mu mbeera that there are some people in situations, nga bali mu mbeera when they're in situations, ng'essaala yagaana when the prayers failed olw'embeera, because of the situation. embeera nga yamutuulako essaala n'egaana. When the situation came up them, bayibuli egamba mu ngero 24:10 the Bible says in Proverbs 24:10 bonna fiira ku nnaku olw'okulaba obubi, that when you grow weary in the time of seeing distress, amaanyi go nga matono. then your power is weak. Bonna fiira ku nnaku olw'okulaba obubi, That when you grow weary, you will grow weak in the day of your distress, kubanga olunaku olw'okulaba obubi because the day of seeing distress, gandibadde maanyi agamala. It's enough challenge for you. Ugamba olina ensonga lwaki olina okusaba. it would be a reason for you to pray. Ngambya ngero 24:10 Proverbs 24:10. bonna fuwa ku nnaku olw'okulaba obubi, If you find in the day of adversity, lw'otomeddwa embeera n'olema okusaba, the time you've been hit by a situation and you fail to pray, lw'oziiziddwa n'olema okusaba, and you're restrained to pray, olabika amaanyi go matono nnyo. then your strength is small. Yo n'asabira mu buziba bw'ensi wansi mu lubuto lw'ekyennyanja, n'asamya akamwa n'asabira eyo. Jonah prays from the depth of the sea in the mouth of the fish. Gwe ogamba otya nti embeera mpulira essala egganye? How can you say that the prayer has failed? Sibyogera nga malayika, I'm not speaking as an angel. byogera kuzzaamu amaanyi I'm nakwechalenjinga. speaking to urge you and encourage Let's you. resist the spirit of prayerlessness. Tugaane omwoyo It gw'obutasaba. wants to rob us of God's promises. Gwagala kutuggyako ebisuubizo bya Nomala Katonda. mwaka ku mwaka tali bulamu bukyuka. Year by year when there is nothing changing. Worship team, Worship team, tufune eddakiika nga 6. we have about 6 minutes. Ngenda kubatta I'm going to release you mu ddakiika nga 6. in about 6 minutes. Kwata ekiweebwayo kyo Take hold of your offering, eyakiweereddwa. the one who got it. Mukama w'omukisa buli muntu afunye ekyokuteeka mu nnyumba yo. Father, bless everyone who has got something to bring in your house. Otusuubiza You promised us. ku lwa bonna abawaayo For all that offer, ogenda kusumula omukisa ogw'omugulu you're going to release the heavenly blessing wabule n'ebbanga we gujja. that there will be a Ku lot. lwa buli muntu agenda okuwaayo For someone who's going to give in, ekyawandiikibwa ekyo that scripture kimutuukireko. may it be perfected in him. Gaziya En- ebyenfuna byaffe Mukama, Enlarge our finances, kyokka n'obulamu obw'omwoyo but also the spiritual life. buleme okutubira. Let it not be a strain. Wa omukisa abantu bo Give a blessing to your Nga people bawaayo as they give mu in. linnya erya In Yesu. the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Can we get a chorus? Kusuubiza ddakiika katono nnyo tujja kutuva wano olwa kafyu. Pamanyi Mukama pamanyi pamanyi Mukama pamanyi pamanyi Mukama pamanyi moyo gwange guwone pamanyi pamanyi Mukama pamanyi
Petisa moyo gwange guwone sembeza mukama sembeza mukama Yesu sembeza mukama sembeza moyo gwange ndokola mukama ndokola ai Yesu ndokola mukama ndokola mukama ndokola omwoyo gwange guwone moyo gwange Moyo gwange. Ndaro moyo gwange. Sabira moyo gwange. Sindaro moyo gwange. Rama
ekyo tukifunye kifukeeko ekisa n'amaanyi tuteeke mu nkola ekyama kino ekyokusaba nesabidde nsabira ne baganda bange bonna ne banyinaze abadde bangoberera Katonda ow'ekisa tuwa amaanyi muntu waffe ow'omunda amaanyi ag'okusinda amaanyi agakoleza ekyoto amaanyi agakuma ekyoto amaanyi agatakoowa kusaba amaanyi agatawanika amaanyi agatakoowa Bayibuli egamba Luka 18 kyawaliriza Mukama waffe Yesu abagerera olugero bwe kibagwanira okusabanga obutakoowanga kigwanira ekkanisa okusabanga obutakoowanga kigwanidde okusabanga obutakoowanga Mukama nsikiza Mukama nyweza Mukama mpalira okoleze etabaaza ey'omutima gwange ey'okusaba koleze etabaaza ey'okusaba omwaka 2 abeere mugomo nyamba okusaba kwata ku mukono okusaba mpalula nsabe nga ne mu nnyumba yange eka nyamba za bujja Mukama ekyokusaba njagala kusaba ayi omwoyo wa Mukama jangu okoleze baganda bange bonna ebanyeze Mukama abali banafuwa obulamu obw'okusaba mbasabira mu linnya lya Yesu ekisa ekipya amafuta amakya omwoyo wa taata abasinza abasemu amaanyi bujja mu Yesu omwana gw'ediga abakoowedde Mukama mwambala amaanyi gamwe nga bwe kyawandiikibwa omunafu agambe ndi w'amaanyi nangira amaanyi eri abanafu ffena nangira amaanyi ag'okusaba esi ekyokusaba muli Yesu omwana gw'ediga ebbugumu ly'okusaba basabidde ekisa kya Katonda ekirabyo ekigambye kwange kituukira Bayibuli egambye ng'enkuba bw'etayinza va muggulu nejja ku nsi neddayo muggulu nga tewadde muli mmere wadde omusiza ensigo n'ekigambo kya Katonda tekiyinza kuddayo nga kyereere kirina okulaba omukisa mu nsonga ekitomeddwa nzikiriza mu linnya lya Yesu ekigambo kya leero kintuukirako n'abeera musajja musabi n'abeera mwana wa Mukama alabika mu maaso ga Katonda n'akaabiranga Mukama n'akoowolanga Mukama n'alindiranga Katonda n'ayeesiganga erinnya lya Mukama ne Mukama n'antaasa in the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. In Jesus. Omwoyo gwange omwoyo gwange Kama kuwa mukisa May God bless you. akoleze etabaaza y'omutima gwe ey'okusaba May He ignite the lamp of your heart to pray. obe w'amaanyi Mukama waffe May you be strong in the Lord. ebigambo eby'ekisa May the words of the batugamba nti grace, ekisa The ekya grace. Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagalako ayi Katonda n'okusekima okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe Mukama nga tudde ewaka ne baganda baffe bonna Mukama abatazze n'abali wano emirembe n'emirembe. Amen.